Dr. Kizza Besigye, omukuba opposition leaders betusinga okutunulira mugwanga lyaffe erya Uganda era esawa zino ye mukulembeze w'ekisinde ekya PFT People's Front for Transition yavudde n'agamba eggwanga erya US oba gavumenti ya US okulekerawo okufandinga ebitongole ebityobola eddembe ly'omuntu wa bulijjo. Besigye okwogera bino yabyogedde oluvannyuma lwa US okuteeka financial sanctions ku Abel Kandiho omukulu akulira ekitongole kya CMI. Wabula Besigye agamba nti US yakoze ono kumuteekako financial sanctions era naye agamba nti yakisanyukidde era we yasinzidde n'agamba gavumenti ya US nti balina okulekerawo okufandinga ebitongole nga CMI ebirinyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo. Oye Dr. Kizza Besigye. Wabula away from that, Besigye yagambye nti ejje lya UPDF lirina okuvaayo mu ggwanga erya Congo mu bwangu ddala. Besigye yagambye nti gavumenti erina okukola ekisoboka okulaba nti ejje lya UPDF balikomyawo mu bwangu ddala. Besigye agamba nti essaawa zino bali mukono na ssente z'omuwi w'omusolo era y'ensonga lwaki agamba nti balina okulaba nti bakola ekisoboka ejje lya UPDF okulikomyawo mu ggwanga erya Uganda. Era mujjukira bulungi oluvannyuma lw'ejje lya UPDF okugenda mu ggwanga erya Congo nga palamenti tetegedde, palamenti yavaayo n'eteeka omukulu wa defense, minister wa defense kuninga nga bagala alabikeko mu parliament anyonyole sente ze bakozesa mu lutalo, ebintu bye bakozesa mu lutalo babijjawa wabula talabikangako mu parliament. Besigye agamba nti esawa zino mujukira bulungi mabega kwawo UPDF yavaayo ne tugamba nti esawa zino bali mu kuzimba enguudo, bali mu kulaba nti bazimba amalwaliro mu ggwanga erya Congo. Era esawa zino Besigye yeewuunya sente ezo zonna ze bakozesa bazijjawa. Era isonga lwaki agamba nti President Museveni alina okulaba nti akola ekisoboka mu bwangu ejje lya UPDF balijeyo mu ggwanga erya Congo. Besigye agamba nti ejje lya UPDF bwe basembayo okugenda mu ggwanga erya Congo bavaayo bakozeyo ebikyamu bingi. Mujjukira bulungi mabega kwa mu 98 ne mu mwaka gwali gwa 2003 era ejje lya UPDF lyaliko mu ggwanga erya Congo. Wabula Besigye agamba nti bano bavaayo baleka bakozeyo ebikyamu bingi, bata abantu babulijjo abatalina musango, bavaayo nga boonoonye ebintu bingi era isonga lwaki agamba nti bano balina okuvaayo mu bwangu nga tebanatuleetera bizibu. Oye Dr. Kizza Besigye esawa zino agamba nti President Museveni atulimba bino byatugamba nti bali mu kulwanyisa abayekera ba ADF. Agamba nti watugamba nti mwaka gwali gwa 2007 nti abasajja obawangudde tebakyaliyo. Wabula oluvannyuma lw'ebbomu okubwatukira mu kibuga Kampala, President Museveni yavaayo n'atukakasa nti abayekera ba ADF bibabadde emabega w'obulumbaga nyobu. Wabula Besigye agamba nti yeewuunya ebigambo bya President Museveni, leero ayogera kino enkeera ayogera kiri era yesonga lwaki avudde n'ageza kulaba nti abalabula gavumenti ekole ekisoboka. Avudde n'ageza kulaba nti abalabula Dr. Kizza Besigye avudde n'ageza kulaba nti abateeka kuninga gavumenti ekole mu bwangu bakole ekisoboka balabe nti ejje lya UPDF balijjayo mu ggwanga erya Congo. Era agamba nti essaawa zino muli mukono na ssente z'omuwi w'omusolo Omunnayuganda omuntu wa bulijjo ssente ezo yazisasula. Wabula mwe muli mukuzoonoona nga mutulimba nti muli mukulwanyisa abayekera ba ADF wali mu ggwanga erya Congo. The Buzz UG kwe tukyali okulaba nti kutuusako updates zonna. Gwe kyolina okukola tovaako ku mukutu The Buzz UG. Gwe atanaba kusubscribinga, subscribinga onyigene ukadeka notification osobole okufuna updates zonna. Mwena abamaze kusubscribinga, big up baganda baffe abatugoberera okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo, mwebale nnyo kubanga mukyekumidde ku mukutu The Buzz UG. Kyemukola kyamaanyi ddala okubanga mukyekumidde ku mukutu. Naffe we tuli okulaba nti tubatuusako updates zonna. Amanya MC Morio UG wendi okulaba nti ensonga zonna ozifuna bulungi. The Buzz UG with the number one edutainment channel. Tovaako.